Ngabuli Joe bali kubanga tewe kumedi ku Bugembe News anko mulungi mwagala mpuliriza ngwanirizaako natera era nga bwenki nkwebazaako jona jitusako engalo ejo sinziro kubanga ate otambuza obulamu. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri alagidde abavunanyizibwa mu gavumenti eya wakati okukola okunoonyereza okumala ku bantu abakola ekikolwa eky'obutemu ku mutaka Lwoma Daniel Bossa mu bwangu era bavunaanibwe era bw'atyo n'agamba nga Obuganda we bwafiiriddwa empaji Luwaga mu kika ky'abendiga wamu ne ku lukiiko lw'abataka. Bino bibadde mu bubaka bwatisse omumyuka wa Katikkiro asooka Alhaji Twaha Kigongo mu kutereka omutaka Lwoma omubuze Daniel Bossa ngono aterekeddwa mu mbugo 15 n'ekinnya kya futi 15. Wetwogerera ono ye mutaka Lwoma wakasolya kekika kyendiga omujja omutaka Elias Lwasa buzaabo atuuziddwa ku butaka bw'ekika Embale Mpigi Mawokota. Songa teyo famire y'omukulu Isabirye eyaliko headmaster w'essomero lya Mwire eri maziga oluvannyuma lw'okuba nti ono yalumbiddwa abazigu era bw'atyo nattibwa mu bukambwe bw'ekitalo ddala mu bitundu ebimu mu Bugembe mu district ey'Ejjinja kitalo nnyo kitalo ddala. Songa atera mu ngeri yemu ensi eri mu kukungubaga n'omwami amanyiddwa nga John Okafor ag'obuzaale songa ate erimanyiddwa ennyo lirya Mr. Yibongo n'omuzannyi wa sinema ate ngeri abadde muzannyi wa katemba okuva mu ggwanga erya Nigeria yafiiridde ku myaka 62 egy'obukulu era nga yafiiridde mu ddwaliro erimanyiddwa nga Eva Care Hospital mu kibuga Lagos mu kiro ekyakeseza olunaku olw'eggulo. Ono amaze ebbanga eriwerako ddala ng'alwanagana n'ekirwadde kya ssukaali. Songa atera mu ngeri yemu yafiiridde ng'eggwanga lyerimu lyakafiirwa omuzannyi wa sinema omulala amanyiddwa nga Sisi era ng'oyo naye bw'atyo yawerekeddwa namungi w'omuntu. Kitalo nnyo kitalo ddala ku lw'abantu abo. Ate nga bo banafa bali mu struggle bagenze maaso okuba nga ate baddaabiriza entaana ya muganda waffe Nabukenya Rita era nga bano bagenze maaso okuba nga basiima buli kinoomu eyasonze oba yatadde omukono mu nteekateeka y'okuzza obujja ennyumba ya muganda waffe neyeruberera. Songa ate Omuyimbi Catherine kusasira agava ewuwe nago si malungi oluvannyuma lw'okuba nti yafulumamu eggwanga lyettu Uganda abeerenga munange asisinkana operation egenda okuba nga ate emukolwako akaddeko naabula nga batutegeezezza nti ono ye bakizuula ng'alina amasavu mangi mu kifuba so bagenda mu operating okusobola okulaba nti bakendeza amasavu ago. Awo nno wasinzidde n'agenda maaso okuba nga ate abasaba bwenna mumuteeke mu ssaala asobole okuba nga ate avunuka embeera eno. Mu ngeri yemu waliwo omwami agamba nti Mukama Katonda yanukudde oba amulaze kyabadde tasuubira oluvannyuma lw'okuba nga yagudde ku mpeke eza ARVs oba eziwonya ezikkakkanya akawuka ka mukenenya mu Ntebe mabega eyo nga mukyala we gye yazikukuma era nga amaze ebbanga ng'azimira wabula ng'ate ye tamunyegako wadde bwakanya okuba ng'ate yegatta naye kyere kino nno kimuyungudde ezziga ng'omwami. This seat here, behind the seat, there's something that I want to show you, which my wife has hidden for all the 3 years in marriage. In my prayers, God has showed me, and today I'm going to expose her. I thank God that I found this truth. You can see this hole here. You can see it. She has deliberately removed this cover underneath, and if you see there, you will see something. So I'll pull it out. You can see I'm pulling it out. It's here. See the thing that she has hidden. So you can see these are here. It's a warning to those who want to get married. You can see the tablets here. I trusted her with all my heart and my soul. I stood
with her in all her sickness and all her troubles. But this is what she does to betray me. She's taking ARVs and I am exposed to the disease. She doesn't care whether I die or I live. So I'm just an object for her to use, to take me for a ride. She doesn't even care the children that I have that they still need me. They are young. I thank God for this revelation. Omukago omwegattira amawanga g'omubuvanjuba bwa Africa ogwa East African Community gwina enteekateeka y'okutongoza ssente ez'awamu ezinaakozesebwa mu mawanga agali mu mukago guno. Ssente zino za kuyitibwa East African Shiafra. Kansubire nti ontegedde bali mu kuteekateeka kutongoza ssente ezinaabeera ng'ate zikozesebwa nga ne bw'oba ovudde wano mu Uganda, for example n'ogenda mu Kenya, Tanzania, ssente ezo tezeetaaga kuvungisa ng'otuuse eri wabula ozikozesa bukozesa nga n'abanaava eri mwezi ensi eziri mu mukago guno bajja kusobola okuba ng'ate bajja muno nabo ne baba nga bazikozesa awatali wadde okwetaagisa okuzivungisa. Kansubire nti ntegerekese bulungi. Ate y'omukyala amanyiddwa nga Hatima Nalugwa Sekaya bw'atyo amazina abeera ng'ate anyuka eby'okubanga akola ku TV ku mpewo n'omulaba n'amaaso go oluvannyuma lw'emyaka 17. Omukyala ono yasooka n'abeera ng'ate akikubira kaawo ku Bukedde TV ate oluvannyuma n'addako ku BBS Telefina. Weewaawo ategeezezza nti agenda kubanga ate adda mu news production eyo gy'ajja okusinziira abeere ng'ate akiteera ddala agenda akole ebirala. Ategeezezza nti asiimye ebbanga lyamaze nga abaweereza ku mpewo naye temugenda kuddamu kumulabako ku ki ku mpewo. Asazeewo okubanga ate acreatinga space eri abo emigi gy'emito egize ate nga gisomye oba gikoze ekintu kyekimu naye mwennyini kyakola. Ate nga y'omukyala amanyiddwa nga Cinderella Baebe, the king herself waliri mu Rostan Rai, mujjukira nti yabadde omutwe omukulu asazeewo okubanga ate atulaga ku baby bump. Asuubira ono mama tusuubira ye yeewaddeyo emyaka gya kumukumu kubanga buli mwaka akola ki yeetikettu lyamugema. Jjukira nti ono agenda kubeera mwana we owookusatu ne Prince inshallah ate nga ajja kubeera mwana we owookuna totally. So katumusabire munange maama bibeere ng'ate bimutambulira bulungi. Meanwhile, omukulu amanyiddwa nga Kakwenza bw'atyo yatandise olutalo ku mukulu amanyiddwa nga Salvador ne mukyala we Daphne era nga munange ono yageze maaso kubanga ate abalangira nti boolaba bano bali mu kutema mpenda kubanga ate badduka mu ggwanga lya Uganda babeere nga boolekera mu ggwanga erya Canada basobole okubanga ate basetolinga eyo. Naye bw'olaba Salvador ng'ayimiridde awaanawaana gavumenti eri mu buyinza oyinza okulowooza nti yaali bulungi nnyo. Tebakomyawo bagenze maaso okubanga ate bongera okwanika mukyala we nti gwolaba ono yaddukira ku NASA asobole okubanga ate afoogingayo empapula eziraga nti Bobi Wine n'ekibinja kye baamuterako omukono nti y'omu ku ababadde mu struggle era abadde batulugunyizibwa gavumenti eri mu buyinza nti era yeetaaga empapula mu bwangu. Omukyala ono kugambye bamutaddeko olukokolo era nga aliwo n'avuddeyo n'agenda maaso okubanga ate ategeeza nti singa aba NUP tebavaayo kugamba nti omukyala oyo documents zayina yazifoogingira ku NASA oli ye mweteefuteefu okuvaayo agende maaso okubanga ate yesiba ku mukyalo ono nti si wa NUP wabula ali mu kibiina kyekimu naye ekya NRM oba ontegedde. So embeera bwetyo bweri naye nga Salvador alaga nti asekawo ebintu abiteekinga ize naye nga teyeeganye yagambye nti munange tulina okweyiyayiyamu awo nga bukyali naye nga ekiriwo kyekyo bagezaako kulaba nti badduka eggwanga lya Uganda bagende looking for greener pastures somewhere else kyendowooza. Ate nga y'omukyala amanyiddwa nga Nina Rosa yasanga ali wali ku show y'omukulu Calvin the entertainer yageze maaso okubanga ate alaga obutali bumativu eri omukyala amanyiddwa nga Prima Kardashian oluvannyuma lw'okuvaayo n'ategeeza ng'oluyimba lwabwe ba Fine 6 lwe bayimbye bwe lutalina makulu bwe lutanyumye era nga yageze maaso okubanga agamba nti talaba na nsonga lwaki bawadde omukyala ono attention ku ekyo kye yayogedde kubanga munange kye yayogedde yakyogedde nga atali muzadde nti singa ddala muzadde yandibadde tavaamu kintu bwe kityo. Yenga Nina Rose yategeeza nti tasobola kuzaalibwa bantu kika kino oba ontegedde. Talina nnyo bingi byakugera yagambye tasobola kuzaalibwa maama afaanana bw'ati era nga yasaasidde abaana abazaalibwa omukyalo ono aba Jostede.
Songa ate y'omukulu amanyiddwa nga Grenade Official oba omwami ono aliko lutwe simanyi. Omwami ono yagenze okuyimba mu show ya Lydia Jasmine but things didn't go well naye buli kimu tekyabadde fine. Yatuuseeyo omukulu ono teyakkiriziddwa kuyimba era nga abateeseteese ekivulu kino mbu baamugobye ekintu kyataasanyukidde wabula ng'ate abamu ku bantu bagamba mbu omwami ono upcoming ate yagenze n'ajjira mu ssaawa ezinga ezaba upcoming zaaweddeko dda bano abasookawo ku stage abacamula abantu kati ate ye n'ajjira mu ssaawa ziri ez'ababedde kyekyamuviddeko kuba ng'ate akola ki agobwa era ne bamu-advising nti next time akwateko obudde atuukire mu budde bw'aba upcoming banne. Songa ate bo ba social media in-laws abamu balaze obutali bumativu eri omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula yasinga bagamba nti omukyalo ono tebamutegeera. Lydia Jasmine yakera ku makya nabeera ng'ate akubira Rema akalango oba namwa drop ku show ye yaliwo era n'atakomawo ne yesitula mu buntu agende ku concert ye n'abeerayo n'amuwagira. Rema teyali mubi naye n'awa Lydia Jasmine platform ye era n'akoowola abantu bagendeyo babere ng'ate bamuwagira wabula ng'ate Lydia Jasmine teyasobodde kulaba ku Rema ng'ali mu audience ye atudde akola ki amuwagira nga ye bwe yakikola. So ba social media in-laws bagamba Rema wagwan man kyekyatuukawo nga tetwakulabye wa Lydia ng'ate ye yazze wuwo naye ng'ate bw'obigattagattamu oba bw'obibala obulungi nze nnyinza okuwa ensonga according to my understanding lwaki Rema naye teyasobodde kuba ng'abeerawo. Jjukira nti ewa Rema Eddie Kenzo teyasobola kuba ng'ate alinnyawo. Waliwo oluvuuvumo olwogeza ku Rema Eddie Kenzo ne Lydia Jasmine olw'omulumanyi bulungi. So mu mbeera efaanako bwetyo Lydia yaliyo Rema yaliyo Kenzo teyaliiwo. Rema gundi Kenzo yavaayo naawe ensonga ye lwaki teyasobola kubeera wa Rema naga nti singa yabeerayo attention yonna yandibadde ku ye. Bwe twaze wa Lydia Jasmine Kenzo yasobodde okuba ng'ate akola ki abeerawo mu buntu. So singa ne Rema yabaddewo munnanga amaaso gonna mwandigajje ku mugole wammwe Lydia Jasmine ne mugaza kwani ku Eddie Kenzo. What I know these people they communicate mwe ate abasinga obungi kye mutamanyi. So bwe batyo basalawo kubanga ate bakikwasaganya nti Kenzo agenda abeere wono am supporting Lydia agende woli oli tajja kubeerayo ebintu ebifaanako bityo. Anyways eyo ndowooza yange naawe osobola okuba n'endowooza yo. Meanwhile ye Eddie Kenzo yavudde n'agenda maaso okuba ng'ate ayanukula abantu abamunyiigira singa aba akirinze n'abantu ba NRM naddala ng'omukulu Yoweri Kaguta Museveni agamba nti munnange ye taliiko ebyo. Omuntu bw'aba alina embeera gy'amubeereddewo oba omuntu amwagadde ajja kulaga omuntu oyo laavu tagenda kuwalana muntu oyo simply because olw'okuba gwe omuwalana. So agamba nti Museveni ye tamulinaako buzibu kubanga we yali ali mu Ivory Coast ng'asiraaniddeeyo Museveni yamuweereza ennyonyi eyakusobola okuba ng'ate mukomyawo. So ekyo kubanga akitakinga for granted yatajja kukirabira weewaawo federation ye mwali yageze maaso kubanga ate efuna esente ezitannaba kutuuka ku account wabula nga babategeezezza nti essaawa yonna zituuka either this week gye tutandika oba the coming week zigenda kubanga ate zituuka naye tezigenda kutuuka zonna bilioni 13 nga bwe zaayogerwako nedda zigenda kutuukira mu biwagu era nga babasuubiza nti milioni 5 si milioni 5 bilioni 5 obuwumbi butaano bwe bujja kuba ng'ate busooka okutuuka ku akaunti yaabwe. So oluvannyuma babatereko obuwumbi 3 oluvannyuma lw'ebbanga eggere sendala tebatutegeeza ddi lwebajja kuba nga ate bazifuna. Naye jjukira nti omukulu amanyiddwa nga Hanson bali luno ye muwanika wa federation eyo era nga yagenze maaso okuba nga ate ayanukula mu mukulu amanyiddwa nga King Saha eyategeezeza nti sente zaabwe bazifune bazirye buli omu akole kyawulira nti akola kikyayagala kyekimwesanyu n'agamba Saha nti sente zino si za kulya wabula sente zino za kuteeka mu ssako. Okiwuliddeyo nga federation balina ssako yaabwe bagenda okuba nga tebateeka sente zo zisobole okuba nga ate mbu ziyamba abayimbe era nga wano webategeezeza nti abayimbi abana abatalina bisaanyizo tebajja kuba nga ate bafuna ku sente zino. Kenzo asaddeko obukwakkulizo omuyimbi olina okubeera n'ennyimba zo eziregistered obulungi era nga ziraga nti ddala zizo oziinako obwannannyini olyoka obeere ng'atoganyirwa ku ssente ezo. Ennyimba ezo tezijja kumala gabeera gayimbayimba olowooze nti onoofuna ssente nedda ssebo oba nnyabo. Ennyimba ezo zirina okuba nga ate nti ziyimiridde bulungi era ng'ategeezezza nti okufuna ssente ennyingi oba entono kijja kudipendinga ku nnyimba zo zitambula zitya mu bantu okuba bihiti oba okuba biyimbayimba. Owulira gwe oba oli eyo nga tolina nnyimba zikutunda mu bantu tosuubira nti ogenda kubaako omudidi gw'osena eri oguwerako nti ozze kwewola era nga zijja kuba nga ate ziddizibwayo
weewola n'ogenda maaso okubanga okola byokola ate n'omala n'oddozi bagenda osiba abayimbi wano nga ssente bazeewoze zibalemye sasula ffe wetuli okubanga ate munange tubakolamu amawulire naye nga bwe bumu ku bukwakkulizo Edkenzo bwe yagenze maaso okubanga ate azingazinga ku nsonga ya ssente ezo. Omukyala amanyiddwa nga Spice Diana ayina akayimba banange ennaku zino naye buli omu yeebuuza akayimba yakayimbidde ani. Yavuddeyo n'akola caption egamba nti mind your business totutama n'ateeka kaimoji awo akakola ki akabolooga naye nga buli omu yeebuuza Spice Diana akayimba kano akayimbira ani. Weewaawa ye mwana muneza amanyiddwa nga Mudra yavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate ategeeza nti ebiseera ebimu oba ebiseera ebisinga abeera awo n'alaba ng'obulamu obuli awo bukalubye kubanga engeri gye batobamu okunoonya ssente okunoonya future beerabira n'okwerabira bo bennyini obulamu bwabwe. So mu mbeera eyo neyeetera okubanga ate yejjusa obulamu bwe yalimu before this kind of life gy'alimu essaawa eno oba okitegeera naye agamba ali grateful mu mbeera yonna wadde nga akaseera ako katuukawo oba okategedde nti obeerako ebiba bikukutte nga bingi oli up and down kino kikubanja kino kikusika kino kikuze no kino kikuzere in the process otuuka n'okwerabira gwani okitegeera. So mu mbeera eyo agamba misinga buli obulamu obukadde we yali nga tanatuuka ku ssa lino bweritye. So ng'ate ye omusumba amanyiddwa nga Pastor Bugembe Yes Wilson fera tumanyi bulungi omusumba ono yaliko abantu abavuddeyo nga munnange bamulumirizaaho okubaako abazungu be yakwatagana nabo n'omukyalo omulala nga bayitira mu foundation ye ya home okubanga ate munnange batwala abaana baabwe nga kati ebbanga liweredde ddala lya myaka 15 abantu bano tebalaba ku baana baabwe ate nga baba bategeeza nti abaana baabwe bagenda balabirirako ne basayininga pula bagenda balabirako akaseera oluvannyuma lw'ebbanga nga lya myaka 5 bajja kubanga ate bakkirizibwa okulaba ku baana baabwe butya bwe batuuse bafaanana batya benkana batya wabula ng'enviiri zaabagwa ku mutwe nti kati bababulizaawo ddala tebabalabako wadde babalagako ebbanga eryasooka wabula oluvannyuma ne babeefuulira abantu baliyo mu katanga bayitirivu ddala era nga bavuddeyo kubanga ate balumiriza omusumba Bugembe kyateeganye agamba nti abantu abo bamanyiko era n'abaana gye bali amanyiyo wabula nga ate abantu bano balumiriza nti endagaano ze baba okusayininga bambi bo ebyalimu bye bataategeera ne babalasomera birala oba ne bababulira birala ate ng'ebirimu birala mu ndagaano tebabalaga nti bawaddeyo abaana baabwe oba babatunze oba ontegeera oba babaadoptinze bali ababatwala babaweereddeyo ddala obutaddamu kubalabako mu ndagaano we zaali zigamba so nga ate bo babalimba nti abaana babawaayo kuba bakulizaako kuba balabirirako kubanga embeera gye balimu si nnungi ate nga ne basuubiza okubawa okugeza ng'okubazimbira amayumba after taking their kids nabo tebakola ki tebabikyukiza emboozi eyo mpanvu nnyo wabula nga tosobola okuginnyonnyoka obulungi ng'oyise wali eri ku Bukedde TV mu programu yaabwe emanyiddwa nga Taasa Amakaago. Yesterday gabadde mazaalibwa ga mukyala Teddy Naluswa Bugingo yes era nga munange omukyala ono yashananye ennaku zino ayakayaka aleetedde abantu okulowooza nti single life is really better than ey'obufumbo naye ng'ate ye ex-husband wadde nga yamutwala okuba nti akyali tebanayawukana mu mateeka omukulu Aloysius Bugingo yagenze maaso okubanga ate afuna omusimbi gwe okuva mu bantu Thanksgiving bebaza Katonda olw'okuba nti munange yasimatuka amasasi abantu bazze ne baleeta ssente ne baleeta amatooke ne baleeta enkoko obubuzibuzi obuligaliga byonna babisombye naye ng'ate ne mubabaddeyo omukulu amanyiddwa nga Sheikh Umaru tabuzeeyo this combination anyways kankwe ku Seeka Umaru nga ali wali eri ku katuuti agezaako okubanga ate Seeka Umaru muzei amanyi okutambula n'ebisagazi byange n'embimasa mbadde njagala sikedde singa nabadde nkedera bani ateekamu amakubo bwegati mwempita ngende nga nzimanso kiba kibi naye kati nga ngenda bwenti bwe naaba ngenda nkyaliwo naye bwe naaba ngenda mujja abanamba okumpyawo anti muninga jjanzi ngenda zimansa abanyiiga bayinge era nensitukiramu nenkwata nebbaasa neyamba abooluganda ebbaasa eno kangireete ngiteekeyo bannange neebaze Katonda olw'obulamu bw'omusumba waffe bwamwongedde eyo saddaaka eyo erimu oba ejjidde mu ssente olwaleero
lunaku mulimu kisiibo mwabalokole b'okukanana n'ensi yonna. Ekyaffe tugenda kiyingira ng'abasiraamu ennaku z'omwezi nga 10 era guno omwezi buli lunaku lwa Idi mbeerayo n'okusiibulula abantu, naye Idi ya mwezi guno gwe tugendamu ngenda gifuula kyanjawulo ku lw'okusuusuuta oba kusukkulumya Katonda waffe eyatwongera obulamu bw'omusumba Bugingo. Ngenda kusalayo, ngenda kukola saddaaka eyange mu maka gange wali wensobereddwa, ngenda kusala ente 10 mbayise Kalamilandi mujje tukole saddaaka eyo twebaze Katonda omulundi ogwokubiri okwongerayo omusumba waffe Bugingo obulamu bwe. Haleluya. Tumubedaze bampanga ogenda kubeera nga service egenda maaso oba ogende. Mbadde nsaba obwabwa bize bwendiko bamba buuse bubuusi. Omukadde w'ekkanisa zinaazintera walinzi weereyo w'empeera y'endala. Okay. Allow me to grab this opportunity. Merengate bambi nebaza buli kinomu hasobodde okuwanga atuwagira for airport pickup. Thank you so much abantu bange. Yasingira kwa gatemba tusako mwana mulenzi amanyiddwa nga Raina ngayina aba MK project awo simanya ababiki bagezako kubanga ate azuganya naye nga njogera okujukiza nti for airport pickup don't forget okubanga ate mnango nkonako service clear tujja kubanga ate bei tutesa botesa kamba we Raina ate tulaye butya we tukiwunzika olunako olwalero. Oli mutabani waffe enyalemu yekuziza mazima bamugema nomugema oyo gwola mu baagala olokeko okomewe waka mazima nyakulokole n'empologoma empya eyajja n'omuhozi Kaine Lugaba standby generator mumatalewo ekibiina ekya patriotic alliance ekyo kyo kyaniriza buli muntu oba oli wa Piero oba oli wa NUP oba oli wa FDC oba oli wawa Piero yekola ki ekwaniriza noto tukwaniriza muki mu Piero yu Mose Kaine Lugaba 15 aliwa alimasaka Piero koleki kama wange kino njagala nkyogere na mwe bantu muzamu kamera soko myose yozata nzeba nsoko koza weza mwebale kubanga mwatandisewo ekibiina naye ffenna tetusobola kuggwera mu kibiina ekyo ate era waliwo abasajja nako tebakyuka nte sikyuka mbagala nnyo naye mubeere eri nze byeno nkwaganye mukama wange owagaale ekibiina bakitani ebeewo naye nga mwekubira engalo z'amani bwe bali kuwagira kyabwe taata neyangiza neyange. Ebbanga liweze nga abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform ba foot soldiers naddala ku mikutu migatta abantu ng'embeera singa ebasukkako bagenda maaso okubanga ate bagikwata bonga bwe balabye nti y'engeri entuufu okugezanga okuvuma ababa banyiiziza oba babakola ebitaliyo okugenda maaso okujagulizaako abo kujaguza abo ababa bafudde singa baba balina bye bakola bo bagamba nti sibiki sibituufu era nga bangi badde nga bavaayo nti kakati omukulu waabwe asirise ngamba Robert Kyagulanyi Ssentamu tabanyega naye nga omukulu ono ayina toka ojagenze maaso kubanga ate ayogera muko ne ba foot soldiers abali ku ground wadde nga n'abali ku mpewo message batuseeko clear n'abategeeza ku nsonga y'okuvuma ku nsonga y'okweyisaamu obulungi mu bantu. Bali kubeerawo mwe bali kuma mpisa kugoberera nnyo empisa kitegeeza okwekuma obutalwana obutawemula obutabba era buli omu kumwe tujja muholdinga accountable ku bintu ebyo muze mulaba n'abanene abasingayo bonna nga tubakwasa empisa so tukikuume ekyo kitukulaba enjawulo mwekuume ku kkubo temukola fujo kkubo temusindika bantu kkubo temuvuma bantu kkubo temukambwalira bantu ku kkubo mwe muli mukuwa kifaananyi kya ejepya erya Uganda tubenyumirizaamu mwekuume nga muli balamu mukozese obupiira
muvuge bulungi piki ekyokusatu temunywa mwenge wakyeyonoonere tubaagala nga muli balamu bino bye tukola twagala mulabe ku bibala byabyo so bye mbagambye mbadde siriasi mwena muli bantu bakulu mwekuume tuke mu Uganda empya katuliffe namwebale nnyo mwebale edda people power people power Byebyo kutusako Kamala naye nga jjukira nti nalime wagonda alwananyuka ate nga nazino bulungi kyadda kyava mu ddiro mbadde pijjenga bulijjo kubanga tenkuweereza webale kubanga otambudde nange ngera kukwagaliza akafeera akafufu okukamala atakumira mpeera sigale nga akunkumidde mbeera bulungi nkwagala nnyo weeraba.